Kuchakala na kubwa kuchakala na kubwa twabireka kuchakala na kubwa. Very big tune. Kaimba Karungi coming in from the 6 Killers. Nina Rose, Ava Peace, yep, Joey Landa, Nando Love, Zafarani, yep, Abaana mukaaga begasse Rachel Ray, begasse ne bakuba tune ne beyita aba 6 Killers. 6 Killers. Big up to Jeff Chiwa. Yapanze ekintu kyabadde kirungi nnyo. Naye ekyasinze okunyiza Prima Kardashi ono mukyala wa yesterday. Yes. Okay. Olimba olwo bwe lwafulumye. Prima yalina posti. So posti Prima gye yasoose ofulumya. Lawrence. Ayeyo. Nedda. Yabadde after. Prima ina we yatandikidde. Okay. Olutalo we lwakoze ki? We lwatandikidde. Kakati Prima oluyimba olwo mu kutandikira ddala. Prima oluyimba terwakoze ki? Terwamusanyusizza. Okay. Yenga ayagaliza abaana abo biki? Awe mbadde nzija nti yenga ani? Nga ayagaliza abaana ebirungi. Okay. Sokozeewo posti eyo Lawrence kubanga neetaaga okusomera abantu Prima ebigambo ebirungi bye yayogedde. Kati eyo posti eyo gy'olabaawo ye posti eyaddiridde ng'omuliro gumaze okukakana. Kakati ebyo byenjogera byabaddewo essaawa 22. Omanyi ebintu bya Uganda wano ebintu tebirwa. Sooka basomere posti eyo. Eyo yazzeeko. Okay, Prima Kardashi nga bwe mbanoonyeza wano ate olutalo we lwakoze lutya. Yaze nagamba nti first of all I have no reason to chase clouds. Linda katono Faima. Lawrence nkufunidde post Faima gyatandikideko. Faima oyagala kunkola otya Prima Kardashi. Prima. Okay, anyway, sooka osome eyo. Okay, Prima yagambye nti first of all I have no reason to chase clout. Second, I'm not dissing the artist or their work. With respect, ekiyimba kifubambi. You cannot sing kubwa na oba kufa in your young generation. Our kids are starting to look up to you. Newankubadde it's a depressed generation. Naye era Magix ayimba okay. Mad tune. Chokanga omulamu agwa mwegwe gumu. I feel so bad for Zafarani, such a decent talent on trash. Nina is a bad girl and can do better if they kept her old first style, cause it made her different. Ava Peace is such a beautiful girl to do such music. Nagamba ata when she sang Amazalide, I fainted. Kankomeo wano temuwabya baana. Kale kati Lawrence Prima yeno post gye yasookedde ddala okuba kwolwo oluyimba. Yagambye 6 young artists came together to sing rubbish. Kaimo jako mukamanyi. To sing rubbish. Young generation tetuyina yadde eyegeza ku Queen Madi. One yayimba kaya kayimba kwagamba akali akawakabye nnyo. American Love. Okay. Nagamba up your pens bambi. Nti lyrics muyiye. Kwagamba kati bwe yamazaawo bagamba nti 6 young artists came together to sing a rubbish song. Kakati Nando Love nenkulabira Joey Landa. Joey Landa n'agenda n'amugamba n'ebimera ebyo tebiwooma. Jukira Prima atunda olusaniya. Omwana n'amugamba n'ebimera ebyo tebiwooma. Joey Landa. Okay. Kakati ate wano wansinsi wano gwe amaaso gwe gafa. Nando Love n'amugamba Caroline Lusaniya. Era Nando Love n'amugamba wano waggulu wano kyova Lusaniya olusikisa Caroline. Abaana bano bakuba kutta. Mumanyi akola ki? Ayerusa abantu. Webale nnyo.
Nando Love namugamba kyova olusaniya olusikisa Carolite. Mudra najja n'agamba mpola mpola mukwano. Mpola mpola please. N'atekawo emoji obuseka. Okay. Mudra ya viral. Oluyimba wetwogeresa zino luli mitwalo 4 mu 10. Okay. Kakati kino kitegeeza ki? Kino kitegeeza nti all in all olutalo lunyuma bwe lutyo. Yeah. Kubanga kati tewaliwo physical fight. Nenyumirwa nnyo abantu ne beejeregamu. Ate kati tewali attachment oluyimba lwafulumye. Ola Victor Ruzi yagenda n'agamba oluyimba lwani? Alright. Oluyimba lwa Vinka. Nti lyrics tebyanyumye. Oluyimba ne lukwatira awo. Yeah. Lulizo Bairando, simanyi Bairando. Ekiyimba ne kikwatira awo. Era y'ensonga lwaki abantu abamu badde bagamba nti marketing yakyuseemuko bintu byakujja bwe batyo. Naye omwana yagambye munne nti olusaniya teruwooma. Wali oluliddeko Alan? Olwani? Olwa Prima. Hey! Luwooma? Luwooma. Hey, naye maama omwana ojjawa moral authority egamba munno nti olusaniya teruwooma. Really? Anti naye munnange osanga olubaako omuceere ettooke ekinyeebwa enkoko kubulako ekikuwoomera. No, anti naye yazze mu music industry n'agamba akayimba k'abanne ke baayimbye nti it's rubbish. Oyo omwana gy'owiranda alina kya just balaka baagaana omwongeza oba baagaana omwongera supu ng'enva ziweddeko. Olusaniya lwa muno luwooma. Gw'oddolanoga naawe ebimere byo tebiwooma. Ate Nando Love yagambye nti kyava alusiikiza Carolite. Kati Nando kati okwata ata Carolite n'ogenda mu kikebe n'ojja mu Carolite n'omukuba mu flying pan tekisoboka. n'obala n'ozzaamu omuceere. Kale ekintu eyo kiimagininga nga like it is scary. Naye ng'ate omwana aba akigambye munne nti kyova osikusa olusaniya lwo Carolite. Omuceere guba gufaanana gutyo. Guba ogenda vayo nga gwa orange. Walya gwa kala ki? Ndeka. Ogambye walya ku lusaniya lwa Prima. Boyiro. Wabaawo ka boyiro ne kapiraawo. Wali oluliddeko? Nedda era saakoogera. Naye ng'oyagala okulyako? Oyagala okulyako? Kale tumulemu. Naye kati tubaniriza mu program ffe tuliko tubawo buli lwa mukaaga. Tubawo buli lwa mukaaga ssaawa 8 paka ssaawa 9 zennyini nga tukuwa ebifa mu nsi ey'abavubuka. Wandisaanye okumanya abavubuka abaliko kati bambala batya, bayimbi ki be basinga okwagala, ki ekitambula ku mitimbagano gyonna gyonna abavubuka gye baliko. Tubawo buli lwa mukaaga. My very beautiful name is Queen Faima alongside Alan Cruz. Kale fonna tumulemu katono bwe tukomawo n'erirya Jasmine tutandikire awo.